Ministry by'ebyobulamu etaddewo akakiiko agenda okwekenneenya ebizuuliddwa nti waliwo amakeberezo baziyita laboratory ezifulumya ebintu ebifumbirira ebiva mu kkebera endagabutonde NDA. Omusawo omukugu mu nsonga za DNA Judith Oboma okuva mu Jowa Specialized Health Laboratory mu Kampala agambye nti mu kunoonyereza kwe bakizudde nti emiwendo egy'okukebeza DNA egiri waggulu n'obutabanguko mu maka kye kimu ku ebivuddeko abantu okufumbirira alizaati ezivudde mu DNA olw'okwagala okutuukiriza ebigendererwa eby'abantu ebintu olw'okwagala okutuukiriza ebigendererwa eby'abantu obuntu. Asobola ogenda ku NASA Road fulumya results mu favor yoli nga oli eyamugambye dda omwana oyo simwagala so kati ye agenda kuwa results nga results eraga otaata n'omwana tebali related. Echo chechireta fake DNA results kwa omuntu tagenze ku facility e testinga oba taata asobola agenda yo na bayo omwana wa mama ya mama tabitegedde tinagenda kola DNA na aleta omwana mu lab netukola DNA izo mama wawaji tegede fenga hawa kola DNA test bituletele izio kuwanga sometimes isonga genda egwera mkoti ganawe wakutute mkoti ina ishu nga toba de mnyogwe wakweze patio. Oboma era agambye nti n'amalwaliro agamu gerimbise mu kunoonyereza ku bikwata ku DNA wadde nga tegalina bumanyirivu ku nsonga eyo. Abantu bafuna DNA results nga ziri fake kubanga omuntu abeera tageze mu facility we ba testingira DNA kati omuntu asobola okusala shortcut n'agenda ina mudwaliro naye nga mudwaliro eyo tebakola DNA so omuntu agenda mujja ko sample asobola okujja ko sample mfu kati awo wo testinga bigenda kuwa results naye results ezo ebeera nga teri ntuufu. Embeera eno yeeraliikiriza nnyo ebitongole ebivunaanyizibwa kulungamya amakeberezo ba laboratories okwekenneenya bino nga kino nno kyaliwo ne mu kiseera ekya COVID-19 amakeberezo ago agamu bwe gaagabanga alizaati enkyamu. Dr. Richard Mugahi, omukungu ministry by'ebyobulamu ne Dr. Susan Nabadda, kamisona avunaanyizibwa ku laboratories mu ggwanga bagamba nti abantu abalina abantu abeemulugunya ku nsonga nga zino basanye bazitwalira akakiiko ka ministry y'ebyobulamu akanoonyereza okunoonyereza ensonga ezo basobole okuzinoonyerezaako. Wavaayo abantu ne batandika okukola ebintu nga bicupuli ebyo twabirabye mu ggwanga muno bingi nnyo bagenda ne bakola results NASA naye bw'okireeta waffe we can verify wekyavudde kubanga bisigala mu system bw'abeerawo ekizibu no yeno DNA tulooza ya kicupuli we can verify naye tetusobola okugamba nti ebicupuli tebiriimu wano abantu bagezi nnyo oluusi bagenda NASA Road ne beekolera results zaabwe but I think abalabu balina engeri gye baagala okirwanyisaamu badde kinakitegeera but since you broke it up baatumanyi zirina okukola we can follow up tulina four public relations office receiving our complaints and they channel them to the right technical unit to investigate and we get them feedback to comment nga bwe baagamba nga labu ezimu zicupula bino ebya covid so when we get investigate and give them feedback to the need to our person PRO to communicate back. Wazzeewo obutakaanya wakati w'abavuzi ba bodaboda abakolera ku stage y'okupaaka enkadde mu Kampala n'abakozi ba KCC abakolera ku paaka eyo BW omwalumiriza munno obubbi John Musisi kaagatuwe. Obutakaanya buno buvudde mu nkola y'emirimu ng'aba bodaboda abakolera ku stage y'okupaaka enkadde nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Ssempebwa Francis bategeezezza CBS FM nti oluvannyuma lw'obubbi okweyongera mu mulimu gwabwe ogwa bodaboda nga n'abasinga okugwenyigiramu be balubyanza bo basalawo okukwata balubyanza bonna abeekukuutiriza ku siteegi yaabwe ne babateekako enjegere ku pikipiki zaabwe ne bazitwala ku poliisi nti era bangi be bakutte ne batwalayo. Kizuuliddwa nti beenyigidde mu bubbi obw'enjawulo mu Kampala nga bano banyagulula ebintu omuli obusimu obusawo bw'abasaabaze emigugu okubaggyako ensimbi enkalu n'abawaayo ssente ennene obutabaddiza balansi naye ate ekisinze okubakwasa ennaku bwe bakwata pikipiki zino ezabalubyanza atwala KCCA ku paaka enkadde Komanda Musa awamu nekadde ideiji w'ekisanja bajja ne bakwata mbo bennyininyini aba boda boda nga bwe bakutte defense wa stage eno
seba inachita robati ekintu kibasabye batasibwe kubanga bali bubi. Kakati tufunye okusoomoozebwa ne baganda baffe abasite kanso wano tuba tutugezaako tereza omulimu gwaffe ogwa boda boda okweggyamu abantu ab'empisa enkyamu olusa bajja ne batwerimbikamu nga babba obusawo bw'abantu banyakula bakola biki naye ate abakanso bo batulaga nti kye tukola kikyamu era bwe tugezaako tereza omulimu ogwo batukwata ne batusiba nga bakulirwa Musa ali wano ku site kanso be batusibyeko balubyanza wano aba boda boda ababbi. CBSFM bwetu kiride komanda Musa Mokesisi ewa mune ekisanja okubako bibatangaza ku nsonga eno bategeezezza nti omulimu gwabwe bagukola mu mateeka olw'ensonga aba boda boda bano stage yabwe teriwo mu mateeka ate n'obukulembeze bwa boda boda mu Kampala bwayimirizibwa bano bye bakola byonna biri wabweru w'amateeka bo bagezaako kubaziyiza kubeera nga bakola obuvuyo muni pikipiki zibasaako enjegere bannanyinizo batawaayo ssente tebasumululwa. Kula CBSFM radio obujajja munanda gwe Musisi John wano ku park enkadde. Abakulembeze b'Obwakabaka mu ssaza Bulabudde abantu b'omutanda mu ssaza eryo ku kyabannakiwa abatambula nga babuuza n'okuwandika ebikwata ku bantu nga byekuusa ku bika bya Buganda nti abakikola bakikola ku lwabwe si ku lwa Bwakabaka. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior kagatuwe. Amyuka Pookino mwalimu Kato Abdallah ategezeza nti bannakyewa bano kati batuuse magombolo agawererako ddala mu ssaza Buddu nga bagenda babuuza abantu ebibakwatako ng'era bwe babiwandiika nga bye babuuza mulimu ensibuko y'ebika byabwe n'ennono nga byonna byekuusa ku buwangwa n'ennono za Buganda. Ono agambye nti bano abakikola bakikola ku lwabwe ng'era beetaaga okwegenderezebwa kuba tebannamanyika bulungi kigendererwa kyabwe n'okubabuuza bajjajjaabwe ekika kyabwe nga birabika ebintu bye babuuza byali badde bikwatagana na Bwakabaka bwa Buganda. Ebintu bino biwuliseeko mugombola ya Kingo Mituba 12, mugombola ya Sabagabu Kyanna Mukaaka, mugombola ya Kiseka Mituba 13, mugombola ya Kibinge ate ne mugombola ye Butenga. Abaami abo abatambula nga bagenda bawandiika abantu tufuna amasimu nga abantu babeemulugunyaako ne babuuza abantu abo anafisi tubategira bulungi kati alabudde bannabuddu obutamala gawaayo ebyo ebibakwatako okutuusa nga bamaze okufuna okulambikibwa okulungi okuva mu bekikwatako. Era omuntu yenna abajjira nga alina byababuuza nga timulabye mutongole wa Kabaka ku nsonga eyo tubadde tubasaba nti muyinza obutamuwa bibakwatako nnyo kubanga situmanyi kigenderwa ky'abantu abo abagenda nga bababuuliriza nga bwe mukyemulugunyiza kikakafuna ffenga kusaza abantu abo situbamanyi. Kula CBSFM ey'obujajja nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi bukoma nsimbi. Meya wa Town Council ya Kalungu mu district ya Kalungu Mbuddu Kiraga John yasobedde olw'abantu abasusso genda ku kitebe kya Town Council eyo nti babawe ensigo basige. Ababuulidde nti gavumenti enabaweereza nsigo za kusiga kwe kubasaba balwane masajja beegulire ensigo ku lwabwe. Nsubuga Muzaffar yabidina. Mu kiseera kino ng'enkuba etandise okutonnya mu bungi, bannakalungu bangi balabiddwako ku bitebe by'eggombolola ne zi Town Council mu disitulikiti y'e Kalungu nga baagala babawe ensigo batandike okusiga. Kyokka mmeeya wa Town Council eneye Kalungu Kiraga John ategeezezza leediyo y'obujjajja Kavumbeza Mikutu nti mu kiseera kino tewali nsigo yonna gavumenti gye yabawadde kugabira batuuze. Bw'atyo ono kwe kusaba abatuuze mu Town Council y'e Kalungu balwane masajja bafune ensigo basige. Mmeeya Kiraga John agamba nti abatuuze mu kitundu kino basaanidde okugwa walungi n'awabi bayimirizeewo amaka gaabwe nga balima emmere emala saako okulima emmwanyi wadde nga mu kiseera kino bingi ebyogerebwa ku kirime ky'emmwanyi ebitali birungi. Abantu baffe bangi badde bajja wano nga batusaba ensigo mbategeeza abanyabani basebo nti tewali nsigo ku Town Council era n'amagombolo agafama tegannafuna nsigo yonna okuva mu gavumenti. Naye nga kye mbasaba obuvunaanyizibwa bwaffe obw'okulabirira amaka gaffe tulina okubusigaza era mbasaba mwongere maaso okulima emmere gye tunaalya ate era mwongere ne maaso okulima nnyo nnyine emmwanyi tusobole okubeera nga tusigala nga tuli b'amaanyi. Ono awagiddwa ne kansala akiikirira abakozi ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu Kalyango Charles Mwanje asabye bannakalungu okuteeka amaanyi mu kulima n'okulabirira emmwanyi.
Iranja ga kubiriza bannakalungu nti mu mbeera y'enkuba eno ennungi etonnya bagyeyambise nnyo balime emmere nnyingi bongere okusimba emmwanyi abazisimba bongere ziddaabiriza tebaggwaamu maanyi beesonyiwe ebyogerwa byonna ku ky'emmwanyi ekiseera kijja kutuuka era omuntu w'emmwanyi abeere nga ali waggulu ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubuga muzafaalu ekalungu mu Buddu. Omubaka wa parliament ya chikira Lubaga North Abeka Kawalia alabudde bannakibiina kya NUP kukitebe kya Gombole Lubaga bakomye okulwanagana bokka na bokka nga kye kivuddeko obuweereza bw'ekibiina okudobonkana mu kitundu kye bakiikirira. Okwogera bino kivudde ku ntalo eziri ku kitebe kya Gombole Lubaga nga zivuddeko n'abamu okuweebwa ssente okuseketerera ekibiina nga balwanyisa bannaabwe. Abadde ku kitebe kya Gombola ku mukolo ogubadde ogw'okusibula Abaisiraamu n'ategeeza nti omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu akooye okwerumaaluma okulimba mu magombolola era yabawadde olukusa bajje empulunguse mu kibiina ezirwanyisa enkyukakyuka. Ne bwe mpulira kansala eyalondebwa okulaba nti ajjayo ensonga zino wenojja n'olowooza ogenda kutambulira mu bubuze kubuzaabuza abantu. Tujja kumala tugenda baatula mannya ku mannya munaatusonyiwa. Mutuwadde ekiseera ekizibu. Ntibwe tubanga tuli bannankyukakyuka tetwerumaaluma. Ffengaffe bannankyukakyuka twegumiikirize kubankakasa olugendo tulina we tukola ki tulekeraawo okukozesebwa. Twamanya ebyagwa ku baganda bafe ab'ewakiso. Baba twalanga abagamba baba batutte mu misomo ebyabatuuka uko twakola ki. Mbadde mpulira mbu nti ne wano e Lubaga waliwo abagezaako okola enteekateeka eyo. Meya wa Lubaga mbeera ze Zack yeweze okufaafagana n'oyo gwagambye nti azannyira ku buwanguzi bwa NUP mu Lubaga. Bakansala bagombole eyo nga bakulembeddwamu Deputy Mayor Rehema Fuge bagambye nti wadde nga waliwo bannaabwe mu NUP abavudde ku mulamwa mu ggombole eyo nti naye tebagenda kutendewalirwa. Omunnyo gwo guli 14 ani ayagala okulinda n'alinda emyezi 3 nga tannanaaba. Tusaba mutusabire nnyo abakulembeze abali wano tutuusa amaloboozi ng'omubaka wa paalamenti bwali awo ayongere okulwanya okulanga ebbeeyi y'ebintu ekkakkanako ate era n'engabana y'emirimu mu ggwanga lino ebeere nga ya bwenkanya. Obuli bw'enguzi bwe bututawaanya mu ggwanga muno so tubasaba bassebo ne bannyabo mutuwagire tuli kyakulabirako eri eggwanga lino. Abaami ba Kabaka mu ggombola ya Mpigi Mutuba gumu mu ssaza Mawokota badduukiridde abakadde mu byalo bya ggombola eyo babawadde ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo nga babeebaza okulwanirira ennyo Obwakabaka. Omusasi waffe Patrick Serugo kaagatuwe. Abakadde 20 okuva mu buli muluka kw'egyo 7 gikola eggombola ya Mpigi Mutuba gumu Mawokota be baweereddwa ettu ly'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ng'olukiiko lwa ggombola ya Mpigi Mutuba gumu lwamaze kutuula nirusalawo okudduukira abakadde abo okubeebaza okuba abasaale mu kulwanirira Obwakabaka, okutumbula empisa mu baana, ennyambala eweesa ekitiibwa, okutumbula obuwangwa n'ebirala. Abaami ba Kabaka abakulembeddwamu eggombolola ya Mpigi Mutuba gumu Edward Muwanga gatako n'omumyuka we Ssaalongo Sali Ronald w'ebyo abavubuka n'emizannyo kyeyune Crispas bakedde kutalaaga miruko okuli Kafumu, Bumoozi, Kyali, Kakoola, Konkoma, Maziba ne Lwanga ne bagabira abakadde sukaali, omuceere, sabbuuni, butto ne kalondo omulala ekisanyusizza ennyo abakadde. Amyuka omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Mpigi Mutuba gumu Ssaalongo Sali Ronald agambye nti beekozeemu omulimu ne beesondamu ebintu ebyo. Tusazeewo ne tutambula mu bakadde nga tubagabira ebintu omuli ebyokulya n'ebyokunywa nga ekigendererwa ekikulu kwe kubeebaza olw'omulimu gwe bazze bakola okusomesa abantu empisa n'okubaagazisa Obwakabaka bwa Buganda n'okubaagazisa Kabaka waabwe. Ate abakadde abakulembeddwamu Nakiwala Asia ow'e Kakoola basanyukidde enteekateeka eyo. Ebaza nnyo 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 Obwakabaka bwa Buganda naddala eggombolola yange eno eya Mutuba gumu okutulowoozaako ne batuwako ka sabbuuni nze mbadde saasobola kakola ka sabbuuni kaagenda waggulu sikyanywako ka sukaali bannange baana bange mwebale nnyo mwebalire ddala. Kura CBS nze Patrick Serugo.
Abatuuze mu kibuga Kaliisizo mu disitulikiti y'Ekyotera bakeredde mu ntiisa bwe basanze omulambo gw'omusajja ateeberezebwa okuba omuvuzi wa boda boda ng'attiddwa mu bukambwe. Sozesa Kimpi Lwazi, Kagatuwe. Ekikangabwa kino kigudde mu Town Council ye Kaliisizo mu disitulikiti y'Ekyotera ng'omuvubuka ali wakati w'emyaka 35 ku 37 asiŋŋaanibwa ng'attiddwa mu ntiisa etagambika. Omuvubuka ono yakubiddwa ennyondo ku mutwe wamu ne ku liiso era omulambo gwe ne gusuulibwa okumpi n'essomo lya Omeya Primary School erisangibwa mu kibuga Kaliisizo ng'era omulambo guno gulabiddwa omukyala abadde akedde ogendako mu nnimiro. Omu ku batuuze abaliraanye ekifo kino atagadde kwatuukiriza mannya ge annyonnyodde ku byawulidde ku nsiitaano yabaddewo mu kyekikeesezza olwaleero. Bwebanga waliyo emergency, nakyo kiyinza okulaba engeri gye tukola ki, n'obeera ne munno bwebanga olina omulwadde, bwebanga olina ki, funako omuntu gw'okola ki, gw'otambulako naye. Mukubire naffe osobola kututegeeza n'obeerako n'omuntu gw'otambula naye. Poliisi ye Kaliisizo ng'eduumirwa Afande Emmanuel Tumukunde etuuse mu kifo kino ng'ereze n'embwa yaayo ekonga olusu, kyokka bambi embwa n'eremererwa, olwo omulambo ne guggyibwawo ne gutwalibwa mu ggwanika eddwaliro e Kaliisizo okwongera okwekebejjebwa. Afande Tumukunde Emmanuel annyonnyodde abatuuze abaddewo era n'abasomesa ku kabaata akali mu kutambula ekiro naddala ba boda boda nga n'ebiseera ebisinga nga bwe basaabaza tebabamanyi. Guno si gwe mulambo ogusoose okusuulibwa mu kitundu kino nga kumpi myezi esatu gyokka abantu abawera ddala bana be bakasuulibwa okumpi ne Town Council ye Kaliisizo era nga kumpi bonna babeera battiddwa mu ntiisa etagambika. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja, nze Soose Kimpi Lwazi, Kaliisizo, Kyotera. Ssentebe wa disitulikiti wa Kisoma atyalwanga bwanika mwennyamivu olw'eddembe ly'obuntu eryongera okutyoboolwa wadde waasibwa amateeka agavunaana abalityoboola. Bwanika bino abyogeredde mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu aka disitulikiti wa Kisa akulemberwa Eric Asirye mbwe kabadde katongoza alipoota yake eyokubiri ku ddembe ly'obuntu. Abantu ababonaabonera abeetaaga obuyambi ku nsonga z'eddembe ly'obuntu bangi nnyo naye balina ekizibu nti tebamanyi takola, bali wala ne disitulikiti awali ofiise z'akakiiko ate abalala ndoza n'okutya kubanga omuntu omugamba obuge nti genda egindi ayinza obutakitwala ng'ensonga. Bwanika agambye nti baagala kutuula n'abantu abakyalemedde okutyobola eddembe lya bannaabwe basaliremu amagezi ku mbeera eno. Sente wakachukano Eric Asirye ayogedde ku kibakoledde embeera eno. Ebyokutulugunya abantu bw'otunuulira ekiseera eky'okulonda twabeera n'obutabanguko bungi, abannamawulire baakubibwa, yagamba buulire waliwo munnamawulire omu yali akavalinga just wali demonstration ekayunga